Ddala akakiiko k'NUP konna n'abo Bannayuganda mwenna abakyalumirirwa ensi yammwe, kano ke kadde. Bingi w'ogenda mu sosayate y'okukola oba ebyokunoonyereza mu byafaayo. Omugenzi Kafeero yagamba eno ensi erifuuka ekisa ekitali kisikire, naye kino kyamaanyi tesobola. Yatulekera emigigi emito gigino. Pulezidenti n'amuwa n'ekitiibwa. Ani akiteeba muwe wano omutwalo? Mwenna mubadde bangi. N'amuwa ekya pulinsipo. Ffe Bannakaseke, Honorable Luttamaguzi yatugamba tulina okukola, naye nga tukola tulina n'okwagala ensi yaffe. Era bannange naye omulimu agukoze, tasaana obugalo. Alani Mayanja ye waali awo ajja mugamba nti eri gye nabadde babadde batugambako birungi byokka, tubiyiga. Bwe tubeerawo ne bannaffe bannamawulire batwongerako nnyo, kyova olaba w'otunula nga olaba bannamawulire. Akalulu ke Kawempe mwakalaba, waliyo n'akeeri eyo akaali ekayunga, bannamawulire abamu ne batuuka n'ekiseera ne baggyayo ebyabwe ne bagamba tuddeyo ku gulawundi. Pulezidenti yatugamba tulina okukolera ewamu. Munnansi wa njawulo nnyo. Ffe tukola emirimu emitono egy'okukuba bbulooka, naye afuna ekitono asiika capati. Kasaba kuggyako omusolo ogususse gw'otasobola kukuŋŋaanya. Muganda wange mma ne mamme. Webale nnyo. Nsaba onzikirize nange ntwale omukisa guno. Eno e-t-shirt gye nsoose okugaba, njagala onzikirize nsooke giwa ggwe ssebo. Webale nnyo, webale. Webale ssebo. Obugalo bwa jjajja. Nagamba ntya bwe natuula natuula wa kiwanuka wange bwe natuula mukwano gw'amaanyi omusirikale omukulu afande Kiwanuka ayogera Seruwanuka jjajja bwe natuula natuula wa akutte omulamu n'amala gamba. Mumuwe security, mumuwe security. Olwaleero luno akutte gwe ŋŋamba. Naddala abawejjere baba bagoberera ebigenda mu maaso. Mumuwulidde bw'agambyeyo leaders opposition, engeri gy'abasajja gy'abatadde ku pensioni. Kitegeeza nti aba agoberera nnyo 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 nnyo. Weebale nnyo, weebali edda ssebo. Namwenna njagala obba kubiriza mugoberere amawulire, mulabe amawulire, mulabe amawulire. Gwafunye essimu ya seereza, noonya ebigenda maaso mu ggwanga, olabe omukulembeze wo gwe walonda kyakola eyo mu parliament, kyakola mu kanso. Ekyo kikuwe ensonga oba omuzzaayo oba omukola ki, omuggyayo. Ffe tuli bakozi bammwe, mmwe abalina essaati enjulifu, tuli bakozi bammwe. Mugoberere, mutulinako obuyinza bungi nnyo nnyo nnyo. Mulabe oli abantu bw'aba tabateeka ku pensioni. Mwebale nnyo, mwebali eddala. Banange munzikirize. Mu mbeera emu nebaze ttiimu yaffe ekola ku bubaka oba messaging mweno campaign olwa poster yaffe n'obubaka obuliko. Bino ebintu sibisalawo ng'omuntu oba tubisalawo ng'akagulupu akatono, wabula tubisalawo mu bukiiko obw'enjawulo. Era akakiiko akaweebwa obuvunaanyizibwa obukola ku poster yaffe na bubaka ki obugenda mu bantu bwe bukoze omulimu ogwo, era bukyakola emirimu emirala mingi nnyo. Tubebaza basebo ne bannyabo. Omulamwa gwaffe tetuguvangako, twagala Uganda empya, naye tujagala ddi? Kati. Tujagala kati. Buli kye twagala tukyagala kati. Tuze nga tubagamba nti buli lunaku Museveni lwamala ng'afuga eggwanga tudde emabega ennaku 5. Bwe guba mwaka nga gwamazeeko tudde emabega emyaka 5. Kati bw'amala emyaka gino 5 gy'amaze nga tufuga tuzze emabega emyaka 25. Si mu byamateeka, kuba ensi endala zonna zonna zigenda mu maaso. Ne wano mu Uganda w'osanga ng'amagye ge gawozesa abantu abatali basirikale, nga kkooti ensukkulumu esalawo ekintu naye ate ne bagezaako kirwanyisa. Muze mukiraba mu nsi zonna zonna eziri democratic, opposition ebeera funded, kubanga opposition eri very important. Naye wano bafuba baagala opposition yaabwe ekkiriza obukkiriza ng'endiga. So buli Museveni emyaka 5 gy'amala nga tufuga tudde emabega emyaka 25. So tulina omuggyako kati. Buli kye tulina okukola tulina okukikola kati. N'olw'ensonga eyo Uganda empya tujagala ddi? Kati. Era mu kiseera kye kimu njagala okyasanguza mu butongole ti si byambu. Yes, nawaayo okusaba kwange mu kakiiko, oba mwanjagala bwagazi oba mwantya buti, ne bateesimbawo abalala, era akakiiko ne kansunsula. Era basibu ne bannyabo nze gwe mulaba wano munneerinde. Ndi mweteefuteefu okulembera ekibiina kya National Unity Platform mu kalulu ka protest vote 2026. Nzija gye muli n'obuwombeefu obw'ekitalo n'obukakamu obw'ekitalo n'obuwulize n'obuweereza nga bw'eri nkola yaffe. Era baganda bange ke mwanneesiga nja bakulembera, era obuwanguzi tugenda bufuna. Obuwanguzi Museveni tugenda muwangula, ekyo sirina kubuusabuusa. Naye nga mukyali waggulu, oluvannyuma lw'obategeeza nti obuwanguzi tugenda bufuna, njagala buli omu awanike omukono ogwa ddyo alayire nti tugenda bulwanirira. Tugenda bulwanirira. Tetukoma kubuwangula buwanguzi naye tubuleeta waka. NUP egenda okubeera ruling party mu linnya lya Mukama Katonda waffe. Welcome to Youth Mwebale Kinship nnyo, mwebale Vocal ddala bassebo ne bannyabo.